Tugenda kuba tukutuusaako embeera yonna nga bw'eri mawulire gaffe agaddako ate mawulire amalala abatuuze b'e Kawala balaze obutali bumativu olw'abantu abaweebwa ttenda okubakunganyamu kasasiro okutwala ebbanga nga tebalongoosa kitundu kyabwe ekintu kye bagambye nti kiviiriddeko endwadde eziva ku bukyafu okweyongera. Bino bibadde mu division ey'e Lubaga. Ekyalo Kawala mu zooni ey'okusatu ekisangibwa mu divizoni y'e Lubaga kyekimu ku bifo eby'omugoteko nga birimu abantu bangi wabula nga bano basanga okusoomoozebwa olw'akasasiro abu n'ekitundu kyonna nassa abatuuze ekivundu kw'ossa n'okubaviirako endwadde eziva ku bukyafu. Abatuuze embeera eno bagitadde ku bimotoka ebisomba kasasiro okulwawo ku mukima ekiviirako abantu okumumansa buli we basanze. Omwala gwaffe gwagala kukola mubi nnyo. Emabegako tubadde tufuna emotoka nga zijjira mu budde. Nakuza kasasiro siyitamu once a month. Ate naawe okiraba tosobola kubeera ne kasasiro omwezi. Okitegera. Katawo kyetukola ofunayo omuntu atwala kasasiro n'omuwa n'agitwala. Bagamba bamutwala kye basula kasasiro tetuhamanyi bulungi. Atuwe emotoka ng'ejja batukimamu eno kasasiro ng'eri mutabuni bwe bakola. Wafanya batuwe motoka. Ejana tukimamu kasasiro oluvannyuma lwa wiki emu. Okugamba tubeere bayonjo tuyina okunoonya wantu wamu ne bagamba wano muteeke kochi kasasiro emale efeewo. Agatha Mawanda kansala omukyala mu kitundu kino agamba nti abantu abaweebwa ttenda okubajja mu kasasiro beesuleyo gwa nagamba nga n'olunsi bajja kikeerezi. Abanna bugabo bannange mbasaba n'obuwombeefu abantu baffe basasula ssente mu kitundu naye kasasiro tebamutwala mu budde era mbasaba mumwere kkiini nnyo mwetegereze Kawala zooni 3 ne Kawala zooni 1 bambi munyambe nga Kawala ebeere ku mutindo kuba tuli mu kibuga wakati. Amyuka meya w'e Lubaga Rehema Fuge ategeeza nga bwe waliwo obulagajjavu wakati w'abatuuze n'abantu abavunaanyizibwa okulongoosa ekitundu. Ate naffe ng'eggombolola tubadde ne challenge nga tulina emmotoka 2 naye twafunye emmotoka endala 3 era nze neewuunya okulaba ng'emmotoka ezo tebadistributinga mu bakansalaazi bonna ne tumanya nti kansala w'e Kawala ku mande tujja kujjanga ewuwo okulongoosaayo. Era nkubiriza abo bennyininyi abali mu Solid West emmotoka ezo bazivunaanyizibwako bajje bajjewo kasasiro ono mu bwangu. Leeta kasasiro okulo. Embeera newaliriza abatuuze okusitukiramu okulongoosa ekitundu kino okulaba nga batumbula ebyobulamu mu kitundu. Mu ngeri y'emu n'oluguudo oluviira ddala ekyebanda Oganda Nassere enkuba yatonye olunaku lw'eggulo amazzi gaasazeeko oluguudo nga tewali motoka eyitawo. Obwedda ba bodaboda bagezaako okuwaganya okuyitawo naye nga bamu obwedda bagwa mu binnya ebyawomoggose. Kino kiwalirizwa omugagga wa Buganda ku mbukya muhumuza okulambula ekitundu kino. Abana tebalina ngeri gye bagenda na ku masomero baneetusaba batuyambe batuzerereze ekkubo. Abaana baffe basomera eno nankuwadde amazzi ne gasala ne weebikula engoye n'otuuse eno buli omu n'akulaba obwereere bwe mutukolere ku kkubo bakama baffe. Josephine Runkuse, Dorin Nambiru ne Abu Batuuse bakusakidde eggulye lino ku lwa Bukedde TV.